bakatonda atabusu babusu bamukula kula ne mukulungamya abantu bakatonda mungeri jibaino kuwangula mu enseno abakongo leyo najemuli muri rakutano esawa 11 ezoreguru FIDO DIDO house of rest musabisi etasosora mu bantu bakatonda ne wakwande mu makanisa mwe muva omuli okusoma sebwa ebyamma mukulaba ne mukubulira mu nsi eyomwoyo agenda kusabira abalwadde n'abalina okunyigirizibwa okwa buli ngeri I want you to pray. Today I have come to finish.